Tugaziye weema eno mwe tuli. Nsaba tugaziye weema eno mu kkubo, tufunemu emikolo egiri mu nnyumba giggwe, tukomewo tutambule tugende. Naye mbebaza okujja okwerekera muganda waffe, era kyekimu Nga bitalo. Tugende mungi bwe tuti, ekyaggwe tuwerekere East. Naye mmwe mwe mukola ebyobusiru. Kasita munaakuba ebyombo byakatambi, si byakatambi, no. Isima byeyayogedde ku katambi, nange mbadde mbyogera. This is different. Mukuba akatambi, mukuba akatambi, akatambi ebyo byeyabadde asinga okwogera. You are helping the criminals. Nsaba twongere. What is important, oba yakubye akatambi, batekubye akatambi, abamusiba bakwate. Yes, naye muli ku birala, katambi, katambi, katambi. Twogedde ebintu bimeka? Kasita munadda mu katambi, nga you are helping the criminals. Akatambi si kyekikulu. The issue is oba yakubye akatambi, oba teyakubye katambi, babakwate, gavumenti ebakwate. Okuba akatambi nti okubya akatambi, okubya akatambi kitegeeza bakutte. They would have arrested him. Naye mumukuba katambi, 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 katambi. That's not akatambi. Whether katambi or not katambi, the killers must be apprehended. Katambi, okuba akatambi kitegeeza bakutte. They would have arrested him. Naye mumukuba katambi, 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 katambi. That's not akatambi. Whether katambi or not katambi, the killers must be apprehended. Mutukolere ekibi. Mirundi avuma abantu, avuma abantu, bavumira kibanja kyewaffe, nammwe bajja batta. Kasotuse omwana ettaka era gyagoberera. Kati abamawulire ab'empapula tebakyabatta, batta ba bloggers, kuba mumwina information, mumu influencing society. Buli blogger bajja mutta, ate mugenda kusirika. Katono tukole tutya? Eh, olwananga akoze ekintu bamukwate. Mudde muve mu katambi. Akatambi si issue. Akatambi bali mukute ne bamusiba. Pressurize government to produce the killers, kuba bamuse extrajudicially. Naye bwe munaddamu ebyo, bagenda bamalawo. Mwe mutukuba mwenyini, babagula ne mutukuba. Bakuba ono omwana wange ne bamukuba amannyo ne bagamajjamu. Ayina mala yali abakoze eki? Fe batujonyesa, tubakoze eki? Tebagala kwogerebwako. Kati Isima kyeyayogedde, akatambi nkawuliriza, yayogedde kyekira. Isima yaduumira abakuuma abakulu. Tugaziye weema eno mwe tuli. Nsaba tugaziye weema eno mu kkubo, tufunemu emikolo egiri mu nnyumba giggwe, tukomewo tutambule tugende. Naye mbebaza okujja okwerekera muganda waffe, era kyekimu Nga bitalo. Tugende mungi bwe tuti, ekyaggwe tuwerekere East. Naye mmwe mwe mukola ebyobusiru. Kasita munaakuba ebyombo byakatambi, si byakatambi, no. Isima byeyayogedde ku katambi, nange mbadde mbyogera. This is different. Mukuba akatambi, mukuba akatambi, akatambi ebyo byeyabadde asinga okwogera. You are helping the criminals. Nsaba twongere. What is important, oba yakubye akatambi, batekubye akatambi, abamusiba bakwate. Yes, naye mwe muli ku birala, katambi, katambi, katambi. Twogedde ebintu bimeka? Kasita munadda mu katambi, nga you are helping the criminals. Akatambi si kyekikulu. The issue is oba yakubye akatambi, oba teyakubye katambi, babakwate, gavumenti ebakwate. Okuba akatambi nti okubya akatambi, okubya akatambi kitegeeza bakutte. They would have arrested him. Naye mumukuba katambi, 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 katambi. That's not akatambi. Whether katambi or not katambi, the killers must be apprehended. Katambi, okuba akatambi kitegeeza bakutte. They would have arrested him. Naye mumukuba katambi, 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 katambi. That's not akatambi. Whether katambi or not katambi, The killers must be apprehended. Mumutukolere ekibi. Mirundi avuma abantu, avuma abantu, bavumira kibanja kyewaffe. Nammwe bajja batta. Kasotuse omwana etta era gyagoberera. Kati abamawulire ab'empapula tebakyabatta, batta ba bloggers. Kuba mumwina information, mumu influencing society. Buli blogger bajja mutta. Ate mugenda kusirika. Katono tukole tutya? Olwananga akoze ekintu bamukwate. Muve mu katambi. Akatambi si issue. Akatambi bali mukutte ne bamusiba. Pressurize government to produce the killers. Kuba bamuse extrajudicially. Naye bwe munaddamu ebyo bagenda bamalawo. Mwe mutukuba mwennyini babagula ne mutukuba. Bakuba ono omwana wange ne bamukuba amannyo ne bagamajjamu. Ayina mala yali abakoze eki. Ffe batujonyesa tubakoze eki. Tebaagala kwogerebwako. Kati Isima kye yayogedde akatambi mukawuliriza yayogedde kyekira. Isima yaduumira abakuuma abakulu. Tugaziye weemeno mutuli. Nsaba tugaziye weemeno mukkubo, tufunemu emikolo egiri mu nnyumba giggwe, tukomewo tutambule tugende. Naye mbebaza okujja okwerekera muganda waffe. Era kyekimu kye Tanga bitalo. tugende bulungi bwe tuti ekyaggwe tuwerekere East. Naye mmwe mukola ebyobusiru. Kasita munaakuba ebyombo bya katambi si bya katambi. No. Isima bye yayogedde ku katambi nange mbadde mbyogera. This is different. Mukuba akatambi, mukuba akatambi, akatambi byeyabadde asinga okwogera. You are helping the criminals. Nsaba twongere What is important? Oba yakubye akatambi, oba teyakubye akatambi, abamusiba bakwate. Yes. Naye mwe muli ku birala katambi, katambi, katambi. Twogedde ebintu bimeka. Kasita munadda mu katambi. Nga you are helping the criminals. Akatambi si kyekikulu. The issue is oba yakubye akatambi oba teyakubye katambi, babakwate. Gavumenti ebakwate. Okuba akatambi nti okubya akatambi, okubya akatambi kitegeeza bakutte. They would have arrested him. Naye mumukuba katambi, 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 katambi. That's not a katambi. Whether katambi or not katambi, the killers must be apprehended.